الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. Oweekitiibwa Mu'adh bun Jabal radiyallahu anhu atunyumiza ebigambo bino wammanga. Agamba nti kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala himarin faqal ya Mu'adh atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah قلت الله ورسوله أعلم. قال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. Mu'adh bun Jabal atunyumiza mu mboozi eno nti nali ne Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ku nsolo nga nvuga nga nze ndi emabega. N'agamba nti owange Mu'adh, omanyi ebbanja lya Katonda ly'abanja abaddu be? Omanyi ebbanja abantu lye babanja Katonda? Ne mugamba nti Allah n'omubaka we be basinga okumanya. N'angamba nti ebbanja Katonda ly'abanja abaddu be kwe kubeera nti bamusinza yekka, baleme kubeera nti bamugattako ekintu ekirala. Ate bwe banaaba bakoze ekyo, Katonda yeekakasaako okubeera nti abantu bano nabaabawa okubeera nti tajja kubonereza muntu atamugattako kintu n'ekimu. Mu'adh agamba nti bwe mpulira obubaka obwo obw'essanyu ne ngamba omubaka wa Allah, amawulire gano nga twalire ku bantu mbasanyuse nago, n'angamba nti nedda, baleke tubabuulira, bayinza okugayaala ne babeera nti emirimu emirala bagireka. Ebyokuyiga nno bingi biri mu bigambo bino. Ekisookera ddala, ebigambo bino bitulaga nti waliwo ebbanja Mukama Katonda ly'atubanja ffenna abantu b'ensi eno. Oli musiraamu, toli musiraamu, oli muzungu, oli muddugavu, oli mwami, oli mukyala, ffenna Katonda kyasinga okutubanja kwe kubeera nti tumwawulira okusinza. Tetuteekeddwa kubeera nti tusinzaayo ekirala kyonna ekitali ye kennyini gwe tuteekeddwa okwawulira okusinza. N'olwekyo bwe kubeera kusaba, tusabe ye Allah yekka. Bwe kubeera kwesigamira, twesigamire Katonda yekka. Bwe kubeera kwebaza okwenkomeredde n'okugulumiza okw'oku ntikko, byonna tubiwe Katonda yekka. N'emiteeko emirala egy'okusinza nga ye nannyini kwagala kumusinza bwe yajja agitulambululira mu ngeri y'emu. Era atubanja obutamugattako kintu kirala kyonna, nti ebyo bwe tubeera tubimukoledde tetusaanidde era tetukkirizibwa kubeera nti tubigabirako ekirala ekitali wa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokuyiga ekyokubiri, mulimu okulaga nti ow'ekitiibwa Allah mu kutwagala ennyo n'okututeekerateekera, yatuteekerateekera ebinene bwe tunaaba twekuumye ne tutamugattako kantu nakamu. Bwe tuneekuuma ne tutamugattako Allah amakulu ne tutakola shiriki, Allah atuteekeddeteekedde empeera ennene, ate era tagenda kubeera nti abonereza muntu anaamusinkana ku lunaku lw'enkomerero nga abadde tamugattako. Amawulire gano ga ssanyu. Ekyokuyiga ekyokusatu kye tuyigamu nti bwe gamala okubeera nti gajja gye tuli, twegendereze nnyo amawulire gano galeme kubeera nti gatufuukira ekiguumaaza, kwegamba ne tutandika okubeera nti ate n'ebirala ebinene mu ddiini nga tubiwummulamu ebituli oba nga tubisuula olw'okuba tufunye amawulire gano ag'essanyu. Tuganyweze butiribiri, ate n'ebirala tubeere nga tubijjumbira nga ow'ekitiibwa sallallahu alayhi wa sallam bwe yayigiriza, nga bwe yakola ye n'abatukulembera abalongoofu. Tusaba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu bantu abamwawulira okusinza, atutaase okubeera nga tumugattako, si nsonga tumugattako tumanyi oba tumugattako tetumanyi. Assalamu alaikum.